Abafumbo Salong Geoffrey Wagaini ni Prosina Mayenga abatuze bebanda B1 ekisangibwa mu munisipaali ye Nakawa balajanidde abazira kisooka okubaddukira n'obuyambi basobole okujjanjaba omwana waabwe ow'emyezi 8 Divine Wansamba eyazaalibwa n'ekizibu ku mutima. Bano baddukidde ku kitebe kya Vision Group wano mu Industrialia okubayamba okumanyisa abantu okusomozebwa kwe bayitamu. Bw'aba aweza emyezi 3 nenda bange ntaye sintu natulale kubana abana babaneipa kanda batasa bulungi nje nze yanja ulongo mtu akubagana nnyo kasera banga omutavu okuka nzine kinkwatako nnyo kwe kugamba nti kwe kubuza abasawo nenamuzayo kumugema era abasawo ne bamweka nnenya nnyo ne bamalako ekiseera kiwanvu ne bangamba. Okusinziira ku Bazadde ba Wansamba, omwana ono bakizuula ng'alina emyezi 3 oluvannyuma lw'okumuzaala nga tassa bulungi, nga kino kyabawaliriza okumutwala ku ddwaliro e Naguru gye babaweera amagezi okugenda ku Uganda Heart Institute e Mulago. Oluvannyuma lw'okumukebera, abasawo ku Uganda Heart Institute babategeeza ng'omwana waabwe bw'alina ekizibu ku misiwa egitwala omukago gwa oxygen ku mutima. Bangamba nti ngendeko e Mulago gye batusindika mu Heart Institute bongera okumukebera balabe kubanga bagamba nti okuva olwo bazze bagezaako okujjanjaba mutabani waabwe n'akasente akatono ke babadde balinawo wabula nga kati kabaweddeko ate ng'omwana buli w'agenda akula yeeyongera kuba bubi nga kati okumulongoosa kyetaagisa obukadde obusukka 14 asobole okutereera. Nze wano okusaba obuyambi muzira kisa yenna alaba ku mwana ono oba atulaba abazadde kuba nze muzadde we nvuga bodaboda ne boda gye nvuga ya Aloni buli wiiki nsasula 800,000. So sisobola kusasula kunoonya sente emillion 14 okusobola okujjanjaba omwana ono kuba omwana ono ali mu mbeera mbi ddala buli wiiki tubeera mu Institute Mulago. Bano basabye omuzira kisa yenna alina obuyambi okubuyisa ku mobile money ku namba ewandiikiddwawo waggulu oba okubuleeta ku Bukedde TV. Rebecca Chobutunji yakusakidde eggulire lino okulaba Bukedde TV 1.